Mwebale nyo kubanga mtu goberira katusubire muri bulungi nyo mugiye bale ko je mukwasaganya abatoro muri yo mutya bagamba abatoro muri yo muta ababa fet potro mwina fort potro chegegwa chenjojo kabarole district abava mukama bwe toro ndoza muri mukujaguza erene mbozi njiba weleza ya mwana omwalo wamwe wamwe the one and only komuntale princess komuntale bambi ifani bimulaba ko biragalira buto komuntale ono yomu kuba bambeja abasinzo okubona abona no bufumbo komuntale 5 years back yafumbira omusajja mu America bamwitanga Chrisani Christopher erinyo lyo kubirya nilya bidem ne bamwitanga Christopher yali musajja mu America Christopher gwe yafumbira oyo erembaga yali amanyi nnyo etoro wano naye munnange omumbejja embaga tiyajiwanga namya de myaka ebiri eya Chris eyo omusajja nga Black American banengeja baina mukasente beberera bwe tubabera wano ebide bisinga obungi kati omwalo ono yafumbirwa mu America eyo bambi era nebebuza nti lwaki omutoro kyali ewaffe lwaki asize okufumbirwa musajja ki webweru bagenda okumaliriza abamu tebaali basanyufu ng'obufumbo omukyala bumulemeredde era obufumbo bwali buzibu nnyo eri komuntale ebyama byali bingi nnyo ku bufumbo obwo komuntale yeekwasa Chris okubanga mti yalina mpisa n'obutamanya bya buwanga byewaabwe byetoolo n'obutabisaamu kitiibwa ne Chris neekwasa komuntale Chris ya Christopher oyo Christopher yagamba komuntale nti mwenzi in fact ng'ovudde ku kyowenzi yamukompeyaringa ku kibaita incest era ebiseera ebyo ebyakajagalo ak'obufumbo bwa komuntale etoolo wano ebigambo tebyali birungi nkubuulira mazima ebigambo tebyali birungi because eggulu eryasaasaana nnyo eryo ekigambo Chris yakompeyaringako omuntale omumbejja obwenzi bwamukompeyaringako bwali bubi nnyo saagala nkyogera nno naye yamugerako ekigambo ekikyamu okitegere kyaswaze nnyo obukama bw'ettoolo era omuwala yaweebuka nnyo mbiseera oweyagalira Chris n'obufumbo bwokutandika okwonooneka kale okuva olwo omuwala ono bamereka yasalawo nasooka nakakkana n'agamba wayi ebyokufumbirwa kambyesonywe kubanga ebbanga lyamala mubufumbo Chris teyamurespectingako ng'omumbejja era yamugamba ng'obumbejja bw'okomeeriwa mu ettoolo seeni waffe mu America ng'amukuba ng'amuyisa nga bw'alabye ng'amukola buli kintu ky'omanya ekibi ate nga obuuza Chris nga ne Chris agamba nti muwala wa mu mutoro yalina obuzibu atambula natambula ayendako nayendako oli byali bigambo bya Chris si byange munnange mukama mulungi omuwala ono yasooka nakkakkana naye era bwe yazeemu okugwa mu mukwano yaddamu n'agwa mu mukwano omusajja Phil Anthony era naye siwa wano kati awo simanyi wa Phil Anthony anasobola okuteeka ekitiibwa mu bwakabaka bw'ettoolo oba anasobola okuteeka ekitiibwa mu bumbejja bw'ono omuwala komuntale munange after 2 years nga baagalana asobodde okubanga amukolamu olubuto lulamba amutaddemu ensigo nnamba ey'olubuto era onola gaalo esawa yonna tuwandiraba obumbejja bw'ettoolo obwakabaka bw'ettoolo nga bufunye abeera mukyoyo abeera mulangira yes abeera mulangira omulangira oba omumbejja omulala okwegattako abo abaliwo babagaya n'abalala so bwe gutebe guli agafa ettoolo ye mwana omuwala wa Princess komuntale okubanga ali tumbo ate nga tumbo eriyanga sawa n'esuubira okubanga ezaalibwa bwe bitu bwebiri katukusabire ate this time around obufumbo bwo bwogenzeemu bwogendamu ne Phil Anthony abuleme kuba mbuzibu bubere successful because abantu abambejjanga bano we expect them to have ebintu ebiri successful tubasuubira okuyanda obulamu buli perfect so obulamu obukubonaabona nga komuntale obulamu bwe yayitamu bwali so disgusting nze nawulira emboozi ya komuntale yane yali very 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 bad okitegeera ng'eswaza emboozi ya Chris yali mbi nnyonnyonnyo sikakasa nti eriyo omutoolo oba obwakabaka obwandyagadde okuddamu okuwulira ku mboozi ya Chris eno okuddamu okutuukawo kaga byatuka komuntale mbiseera bye siroza nti eriyo omumbejja n'omu eyandiyagadde okubiwuliza nga bizeemu okukuka ettoolo so katusubire Phil Anthony anaasobola okuteeka ekitiibwa mu bukama bw'ettoolo n'okukola ebyo ebikakatibwako kubanga newankubadde obadde mu kopi naye singa ofumbirwa mu bwakabaka ng'obwo you have to follow rules and regulations oba ino okugoberera amateeka n'emitendera era Gareth Onyango kyayolekedde bw'anaale mu kugoberera amateeka n'emitendera gy'obwakabaka bwa Buganda omumbejja King Kiziba bajjamu mujjako nze wasse Emmanuel mubenye okwanga mutugoberera.